Agali eno jeno Museveni ali mu kufesa akaba ekigambo kya musoseko oluvannyuma lw'eggwanga lya America okuteeka envumbo oba okuteeka nati oba okusazaamu visa z'abanene mu gavumenti ye. Muno mulimu Speaker Ntamongi, mulimu Ereru era omumyuka omudumizi w'eggye ggwanga, mulimu Magogo akuye omupiira gw'omupiira ate nga jjukira omupiira gwadde World Cup egenda kubeera mu America eddako, kati Magogo waba tajja kugendayo, kitegeeza Uganda efiiriddwa automatically at the beginning. N'abalala bangi America bataddeko envumbo ng'egwa mu luse lwe lumu n'eggwanga lya Bungereza kye lyakola. Ate nno ne Italy nayo esazizaamu visa za Ntamongi bonna n'abakungu bangi mu gavumenti ya Jeno Museveni. Kati Jeno Museveni asobeddwe kanne mu kibira yeebuuza Kyagulanyi Ssentamu olwobata bintu bye nabikola atya okuba nti byonna bijja consecutive omulundi gumu buli kadde nga bijja bibeerawo ku bakulu be ku banene mu gavumenti ye, kiba kiteeza Kyagulanyi ali mu kudistorting, ali mu kumenyaamenya gavumenti ya Museveni nga babadde agitambuza. Abanene bonna bagenda bakwatwa ku bakwatibwako, kiteeza gavumenti erina kusigala kyalina bakulembeze. Jeno Museveni abaagudde ennume y'ekigo kati yeebuuza engeri Kyagulanyi gy'abikola. Mwe bali nyuma na Uganda abeere diaspora, n'atulabe akatambi kano ogenda kumanya tino Kyagulanyi mulala Museveni empale zaamulebedde dda. Mwalabye kino America yavuddeyo ne yeegatta ku Bungereza ne bateeka envumbo ku speaker ne banandutu bakitutu Lugoloobi Erweru n'abalala bajja bangi. Nebaza obukulembeze bw'aba comrades mu diaspora abawangalira ebweru w'eggwanga abakulemberwa Dr. Daniel Kauma n'ewalala abakulembeze mu chapters ez'enjawulo olw'obuvumu bwe mukola n'ebibiina ebirala ebikola kaweefube w'okutegeeza amawanga n'ebitongole ebirala byonna ku bunnanfuusi bwe babadde bayitamu nga batubikka ekitambaala ng'abalwanirizi b'eddembe ate nga bwe badde emabega ne bakolagana nakyemalira. Nakyemalira okumulabisa tekitegeeza kunyonyola bunyonyezi bantu, naye bwe mutuuka ku mutendera guno ogw'ensi yonna nakyemalira muba mulaga byakoze nti mwabitegedde, naye nga ekyo kireetera n'oli abadde amugoberero baamuwagira emabega eno okumanya nti nange nno ntegeerekese ng'omuntu amanyi ku bigenda mu maaso. Ekyo nno kyekisindiikiriza sanctions zino ze mulaba mwanga negatikasuka sanctions ku bantu ab'enjawulo. Baganda baffe temujjanga okwo era temuyimiriza, ekyo kyemukola kintu kikulu nnyo. Oline bwe muwulira ng'abantu bakijolonze batya, manya ekisinga oba frustratinga kwe kuwulira abantu abavaayo abeefuula abaasoma babanyooma olw'ebyo bye mukola ebivaamu ge mubaamutunuuliranga amakulu g'entuuyo zammwe, so si bigambo byakusiimibwa kwabo abagenda obawakanya. Bateekeddwa okubaawo nga bakuba engonyogo kusobole obutagenda mu maaso, naye ebibala bino bwe mubirabako bwe mukimanye bumanya nti omulimu ogukolebwa gwe gusinga okuba omutuufu era gwe gwetaagibwa mu kiseera kino. Mwe temumanyi kye kitegeeza abantu okuba nga batuuka ekiseera ne balabika ng'abaddiikuula ng'abantu abajega abatategeera abaana abato. Museveni n'awandiika njagala kulaba oba Ntamongi olina ennyumba mu Bungereza, olina agamba nti bakulimba siinaayo ennyumba era teyina makulu, bwe bateriiyo nga teyinaayo ki? Why are you concerned? Ofaayo ki? Bungereza bwe baba basiru nga bawambye ennyumba gye batayinaako mutwe na magulu. You don't even need to reply them. You can't react upon what they've done. Oteekeddwa kusirika busirisi bo nebeekuba empewo. Naye ekitegeeza nti kituufu kyekibaleetera okuba nti tekibava ku bubona. Mugende mugenzi mu maaso. Ate ebintu bino bikolwere kuba n'abalala nabagambye nti revolution yaffe hybrid eteekeddwa ku luno yo okuleeta ebibala eby'enjawulo. Bawangaddewo
nebatuko okutandika okukola omulimu gwandi batuko kwa government endala ebaddira mu buyinza. Kati kabakendeere ebintu byabwe kabibowebwe, amakubo kabagabagalire, so that mwe bannayuganda obuyinza bwammwe bwe munajja gye muli, abantu bano webali okusavinga ebibonerezo ebinaaba bitegekeddwa mu kiseera ekyo. Kye muba mulina okujjukira kiri kimu, nti amaanyi agatuteereddwako era agatuteerwako nga tulwana okwenunula ge maanyi ge tugenda okussaawo. Bwe kiriba kisobose nga tugapimye ne genkana, bwe galiba gasusseewo munaatusonyiwa, tetulina kipimo nnyo bwe tukimanya. Naye ebitukolwako nga kati nga tulwana okwenunula bye bigenda okubakolwako ng'obuyinza muzze. Era zino sanctions zemulaba ezigenda zibasibirawo mugenda ziraba. Mumulabanga ekyokusaaga ne neighboring countries zigenda tuka ekiseera nga ziri ku bunkenke nga ziggaliddeyo abantu bano. Lwaki? Babaddewo akabanga akamala ng'ate batono nnyo ne banyigiriza abantu abasinga obungi. Mukama Katonda abaggalira amakubo ne baba nga tebagenda kufuna we baddukira, kababeere banneiba abatwetoolodde. Ababadde basuubira Rwanda eyinza okubayamba, Rwanda eyinza okulemererwa okubayamba olw'obukwakkulizo obugenda bugiteeka, kubanga nayo yatuuka ekiseera ng'etunuulira interests zaayo. Olwaleero fe ababadde basinga okubudamya abanoonyi b'obubudamu mu nsi, ogwo omulimu Rwanda egututuddeko. Yo egende sayininga ddiiru bagirikogonizing nga anaasobola okwabalinga abantu ba refugees wakati mu kaseera akajja, olwo nakyemalira omulimu gwe gwe baadde bamutwala obuvunaanyizibwabwe babumujjako babukwasa abantu abalala. Tubadde twefuula polisi ya Africa, buli awali emirerembe fe tugenda nagufuula omugano ogw'okutandika okuwakula entalo so that bamuwa omulimu gw'okugenda okukuuma yeddembe ng'ate yali emabega w'okuwakula entalo ezo. Ekyo ekiwandi ne bakigwamu, obuvunaanyizibwa obwo bwatuseeseetuseeko ne babukwasa Kenya. Oyo mulirwana kitegeeza singa ggala ensala eyo ne Rwanda naggala eya wansi eno, tuba tulindiridde Tanzania kukwatibwako naye nga naye ate naye ali mu kkubo lya kugenda kukwatibwako aggalewo. Congo definitely embeera si yeryawo eri favorable, kubanga amagye gaabwe aga M23 ne ADF gakyalemereddwa okubaako we gawamba. Sudani ey'omumambuka nyangu yakwata, manya eyo maserengeta nyangu yakwata. Lwaki? Tebangako stable okuva lwe yakwata obuyinza, eyo nyangu yakukwata nayo neggala. Kibeera kitegeeza nti basigadde mu bbanga wano nga obuvunaanyizibwa obuliwo bujja kubeera, kuba Uganda is a landlocked country mu kimanya ekyo. Kati bagikwasa bannansi babakwasa obuyinza bwammwe n'okubategeeza nti mwe muli landlocked country, muli kazinga apo ababe babadde babanyiga omuwendo gwammwe gwe munene, kati mutandika okubeekolerako. Ebyo bye bivudde mu sanctions era bye bitunuuliddwa, wadde bimumulanga tetunabituukako naye gye tulaga temuggwamu maanyi twongere okupushinga. Tuongerere ddala okupushinga, abantu bangi bakyajja bangi bagendagenda ku nkalala ezo. Mission eri 2021, mission ya kwenunula olw'okuba nga revolution etambulira mu mitendera. Stages ezo zonna tulina bye tugenda tu experiencing. Bulamu bw'ensi busigala kutambula era kalenda y'ebyobufuzi etambula. Tuli mu kaweefube ow'okunoonya abantu abagenda okuba nti bajja, nga bagamba nti ekitulonza abantu mu bifo by'obukulembeze kwe kuba nti tubeera n'abantu abasobola okuyiga engeri ofiisi ezizino gye zibadde gyezirina okubeera nga zitwalibwamu, ebikolobero ebikoleddwamu n'ebizibu ebikoleddwamu ebitadde Uganda w'eri, n'okunoonya butya bwe tubisalira amagezi tubyewale. Obuyinza bugenda kujja mu mikono gyaffe naye tetuyinza kukwata buyinza bwa ggwanga nga tulina abantu abatamanyi na butya ofiisi za ggwanga bwe zitambula. Tukyalina omulimu munene ogw'okusomesa bannayuganda bategeere. Olaba n'ebitono ebitandikirwako, omuntu tamanyi bannayuganda ebitundu nga 9 ku 10 tebamanyi mugaso gw'abantu, tebamanyi mugaso gwa offices ze balondiramu bakungu, tamanyi mulimu gwa
MP. Chovolaba. Tumaloku londa be MP no tandiko koza. MP tadudanga mumula ba. Neno tufirwa tajia kwenyimbe MP. Obuvuna anyizibwa. Muna ategira. Obuvuna anyizibwa. Oba MP. MP ateke do butegira. Nafa haba muna onda tubutegiri. Oyotiruba tetulonze mugogozi wa miara. No. Sibuvuna anyizibwa abwe. Abamu kulembeze kumutendera guli ateekeddwa okutuusa ebyo ebitukwatako nga tubagamba nga babaga amateeka eggwanga kwe ligenda okutambulira nti buli teeka erigenda okubagibwa ebirowoozo byaffe ateekeddwa okuba nga abituusaayo omulimu gwe ogusinga obukulu kwe kubanga always akomawo najja n'ategeeza abantu kwekyo ekipulaaning bwekuteekebwa oba ekiteekebwateekebwa okusalibwawo mu ggwanga naanoonya ebirowoozo byaffe ku kyo n'asobola okutwala ebirowoozo ebyo n'abikiikirira n'abituusaayo ne bagamba nti afa abe mu constituency eno ekintu ensonga eyo twali twolowooza bwe tuti not nti tulonda b'MP kutuyamba kutuweererera ku baana kutuyamba kujja kusonda ku mbaga kutuwa mabugo kugenda tuleetera za ambulance no osobola okusaka yes but not tuleetera ambulance on a personal basis ebyo nabyo ebintu bye tuteekeddwa okuba nga tusoma n'okuyiga ffe nga bannansi n'abatukulembera ensonga lwaki ebintu bino twabyenyigamu twabiyingiramu bangi nnyo abakubuuza lwaki mugenda mu kalulu nga mukimanyi nakyemalira agenda kabba yes tukimanyi agenda kabba but it is the only way esobola otufuula relevant osigala nga tuli relevant mu nsonga z'eggwanga because w'otokoze tobanjaawo and era bwe waba kalenda y'ebyobufuzi ng'eguddewo nti kati kugenda kusisinkana abantu through consultation bwetu tobe tusobola okubatuukako nitubajjukiza omulamwa gwe tutambulirako y'ensonga lwaki twakola ekibiina ky'ebyobufuzi tetuli gurupu y'abayeekera bakukeera kukwata mundu mu bumenyi bw'amateeka mujjukire ekintu nti twabagamba tugenda kujjako nakyemalira nga tweyambisa mateeka ge genyini ago ge mulabanga amafu agataliiwo naye tugenda kumunyigiriza mpaka nga mu bufu bwago gamukozeeko ekyetwala mu kulonda mu kalulu ako sigamba nti agenda akalulu olere twakawangula dda naye obuwanguzi buli muntu abulabiramu ango ye ne nakyemalira yeetegekera obuwanguzi bw'akalulu ke n'abukozesa constitutionally mu 95 yetera mwaka waira akalonda abakakiiko k'ebyokulonda ng'ate bwe banaasanga nga waliwo empulunguse mu bibadde mu kulonda ate era ojjoddukira mu kkooti era y'alonda abalamuzi baayo ekitegeeza nti awo yeesi kiwalingira obuwanguzi buli waanaagenda naye ebyo tebituyigula ttama tuteekeddwa okuba nga tujjukiza bannayuganda ate tusobola okwenunula nga n'okutuukayo tetutuuseeyo 2026 n'akalulu kasoboka okuyimirizibwa singa bannayuganda tutegeera omulamwa gwe tutambulira ne tussa kimu ne tugamba ennongoosereza nga zino bwe ziba teziriwo tetujja kugenda mu kalulu naye ekyo nakyo nakyemalira yakyegema yamanya nti bannayuganda bw'obajjamu obwesimbu n'obajjamu ak'obuntu tojja kubulwa bw'okozesa era oba oliawo n'asasula bakatumba oyi oba oliawo n'asasula bano balubega mukaako bagwanika mubalaba abantu bonna mubalaba ebikolwa byabwe ekikulaga nti bali mu nsawo zaani zannakyemalira naye tubakakasa ekintu kimu bagamba ensowera ensirusiru ewerekera omulambo mu ntaana akuume obanga olina amagezi kyemanyi nti akukategedde akumata kumira mpera akumata kumira mpera people power our power kali anange twala omukisa guno okwebaza baganda baffe abali mu mawanga g'ebulaaya mwebali ni mwebalire ddala guno omulimu ogubadde gwammwe mwe mugutembeese nnyo okulaba nga nati zeeyongera buli pulezidenti lwajja nemutambula naye nemwera mu ziafisi enjawulo nemuze nemuzikonkona nemutegeka nga okwekalakaasa ku ziafisi ez'enjawulo ku bitongole eby'enjawulo ekividdeko abasajja ogenda abakkiriza nti naye ddala uganda waliyo ekizibu zezi sanctioni z'olaba kati nogenda Museveni gamubugumye naye waali empale zimulebedde zimukankana tamanyi kikiddako kubanga
ebintu byasobaganye da okubanga banene bonna mu government yo batedwa ko sanctions abantu batakizibwa kutambula hawonno manya kujja bagidde ate mu bebbaala buli kimu kiba kikyuse gavumenti ebeeri mu kaserenge tebeegenda kugwa bwogenda kumpulirira embaga kati banoga tweyongere obuvumu tweyongere okulwana ekigambo kijja essaawa yonna ojja kuba olawo olaba akantu ogambe e agenze ogambe oho gwe omusajja yagenze dda kale tubere nga tusuubira kigenda kutuuka ate tulwane okulaba nga kituukirira esubi kusigalemu ate n'okulwana nga bw'olwana ensi yaffe ejja kutereera tujja kukwatira onogamba nti kigozi kyawedde dda mbaagala nnyo mwenna mukaba Katonda abaakuumire tujja kuba tuddamu banywanyi badange mweraba.